Enna mbalamusiza nnyo banange byambaagala nnyo oli omujaali mwebale kwagala big eye wabukeeredde olwaleero ng'olina posita z'okoze kati zibadde musawa nga mukaaga n'okola ey'okubiri buzibu ki bw'olina ne musuuza kyenoogere kyabadde clear kitya posita yange ebadde clear bulungi era atandise ogamba ng'egamba nti bitter truth amazima gakaawa omusajja alemera contacts is now kati emyaka giringa mwenda ng'ozimusaba oba just golowooza kirowooza nti alabika aziremera nga tuzimusaba abayimbi bonna sinze nzeka okitegeera nga tuzimusaba abayimbi bonna okitegeera connections kiba kitya otegedde oyitawa otegedde ng'ate wagenda eri agamba nti for God and my country okitegeera Jehova namugambye he should be saying for God and himself not for God and my what my country in my country because bogama my country what tutadde mufena nenga ati muntu tutekawo kando za fe ozokoleza tokoleza gwagale iyo yebekola ki yakayoka nga olaba aba Nigeria babera mu awards ngola tali mu bali banji bewa emikono tovola abantu bavayo banji basituka And that's why future complaining and you tiba dominating the new one. Okitegeera babbo besikangana. Okitegeera buli omu wagenda n'atwala ne gundi n'agenda n'oli n'asika munne. Okitegeera. Omusajja tulaba ng'omwetisse nnyo. Ogambye nti tagaba contacts. Oba tasobola kuba wa connection. Singa aba avuddeyo n'agamba. Bigayi nkuwadde connection. Njagala okwatagane n'abantu bano. Kizigira alina agonde, alina obuwano obwo buli mu kayumba awo. Bubeera awo. Kati ye bw'omugambako omanyi tagana mugambako ng'abuweereza kutandika okuteekawo simanyi bw'okusindikira mesagi gaabuddawo simanyi budda simanyi bw'okukomentinga komentinga ate n'obutini buti tebulina kye busobola kukola akaseera k'ekintu kaba katuuse kaba keeko ekintu ekituukidde bubeera obudde bwakyo gwokiraba kituukidde bw'oba nga si budde bwakyo tekisobola kutuuka ekintu naye kituukire kino nkikuyigiriza bubeera obudde bwakyo enkolagana yo ne Kenza eyimiridde etya muzanya yogedde mazima kati ekyenkolagana kiri gyali okulaba enkolagana weyina okuyimirira kuba telina kyebayamba muzanya yogedde maki mazima kati ye ekyo kikyokomenti ezo zennyini nnyini basharinze ebintu bibadde bingi byewawandiise n'abakomentinga ne bafuuka bangi abalala ne bagamba w'oba oli awo Brian White olw'okuba agenda kudda ate nga waliwo amaanyi mu podiamu eyo nti oyagala amawulire gabeere nga gakwogerako eyo levo nagivaako naawe siriku eyo levo nonono awo navaawo dda mbwate mbamawulire gatya oyodde ennyimba oluyimba neerunteeka mu bantu bonna husband mati yali everywhere kati mmanja gamawulire ki kino kibalekawa nga indasitule ya uganda okubanga n'aba nigeria bemugoba okutuukako bagenda kubalaba muli mu ntalo za kuyombera Grammy nze tebannominati nze ye alina connection tayagala tusawo mwenga ba celebrity oba ba superstar kino kyongerako kubakyo kyovola nti abasinga bakisanyukidde bankubira masimba neebaza 90% of the industry music nasoba neebaza naye ate mulimu kitegeeza mukyongerako ku industry 20 akajji kano ngezaako kukona kufuluya omusajja otegedde ekisumuza kikoze eki akiremedde mugawo wange owange otegedde abantu bakukwasa ekisumuluzo otegedde kyentegeeza nti katonda yakukwasa kiki ekisumuluzo katonda bw'aba akola ayita mu bantu bw'aba ayagala okukolera sobola okuyita munze nenkwasa nzeokola ki zoyagala kyekikulemesa okugaba contact connection okitegeera sisobola kutuuka ano nga sizimusabangako nagezaako era njababuulira soon what happened bwe yali akwanukula yakwanukula atya ng'olwomaze omusaba contacts ng'azikumi nja kubabuulira ki ekyabaawo after those contacts bino byonna byogeddwa omusajja Grammy yamulemeddeyo ku bayimbi bonna layini gye wakoze ng'olowooza ani yandireese Grammy buli omu gwe nayogeddeko naye sitayogedde buli omu asobola okugireeta tebakulimba everybody can ky'ova olaba nti naye agiwangudde mwenna munna teri amulowoozezzaako n'ensonga ekwatagana ku kugattako okitegeera tewegattako ogaseeki ku ggwanga lyogamba nti for God and my country era n'obeereyo n'ogamba abannayuganda kati nga bwolaba mu bit bannayuganda bamulonda
kitegedde yabapika nnyo vote for me vote for me vote for me ne after voting iwayongera coach watanga eliye abalala beyazigabira gwe botamanya abali eyabasibise tewali zitutunzira manyanze ni muyimbi mbera mbayimbi yaleta abayimbi banji nnyo wane Uganda bwe yali ayina show ekololo abayimbi abo gwe wefa ko gwe ngo omuntu no gamba mampi wali kanfu anira ba controllinga anira ba controllinga yali ye naye bali bayimbi kwa mao kati waba controlling ashitegeza ntida ya inets muluzo chabonna however much yabo atu wali wata wala byenkola kwende mukogera kona inga muzo chitegede gati wali kibenda ate ye yachiwakanyiza na gamba yeto muteka mu muleke bambi ngao manyolo yao abantu abatia oli yenga atia gati wali kibenda atia kenzo eh labi kabambi atia eh ushitegede adenga tumunenya na yekutia atia labi ka atia naye ate muri mufabali open kanza ndi open hearted kugamba sabe saa kubere yo ngane mulugunyizeyo I come out ne kugamba if time comes na nokugamba radio ndi wizonga tebanga radio tanaba kufa baba nominating akoko ne Kenzo biti is it radio yes bonga te wavaya atenge bisere byo wali sita nawe nge nyimba zoyina ngolabira dalala bega kaka tola bantu baba nominating ne Kenzo na dakao kati yuko kwa nominating ani ya dako so this a problem tuzakuzembulonje